Okyalaba okwanjula n'embaga. Oyitangako waneno nekulabako nze nekulabako kale obwobulabo bwo ne bubulekayo kale Batata Gamulira bamama nabo webali senga otyo banyinaze ye baganda bange otyo n'abooluganda mwonna ono ye mwami waffe kulwa muwala waffe Miriam Mukasa wanga akalulu ewange kalazeewa Sindigira tugira mudamu njagalo je dance kulabire ebyalu byabayaye ulira njagalo digide dance where are you come here abanyina zeturo kalire ali senga soko kivemo ebitoda bya kivanga Wanje ono mwana lense munne mu maaso gammwe otyo kakati mbasaba ono mwana tumulage essanyu n'enjawulo kubanga omukolo gwe tagenda kudama amiina abadamagi basaana banyumye mubiri ku baguli bonnange n'amabugulu mubiri ku bazadde kale kakati tugenda kukola bwe tuti omwana wange njagala afune omukisa ne mwana munne ekiseera ekyo mmuleeta wano weekiri naye njagala basooke badigidde Miriam mwana wange ebirala byonna bireke yisa emikono mu maaso weebaza ate utatusala mwana wange mukama akubedde abawala bangi bakuza baside buli kaseera nga balina abantu bakubira ku ngalo leka kumala katuula otyo abaningina nga bakola sente ate baside yo buli mwaka bagikola kuno okwanjula sokolaga abantu emaali mazima Delta TV ekolaga butereevu nebo nange omwana anyume tumwongere engalo eza mukadde wange kitufu ko basikiriza tegete otatibu kusamukago gwecho mkogu nabako wanji babasikiriza tegede utakusaba mukago gwecho mkogu nabako otatibu tukole egujja kubako kale Miriam ye njagala okube pause 3 nga dadi wonze mbala nga luboyi luli eri lufire eri essanyu lumia pause soka oko face tunulira akana bannange kanyirira kalinga ebinyeebwa
mukadde wange wangi waliwo omuntu gw'otunuulira noyagala oyimbewo kayimba ono omwana anyirira ng'ettooke erinyige naye ekyamazima siganza byakwogera ebyokuyimba leka mwana wange kirira yaniriza munno Miriam tata kati mu kaseera kano Seto obulamu bukunyumire banange seto obulamu bukunyumire banaye mukole sente obulamu bunyume okusinga okukwata ku ttama kola sente naawe obulamu bukunyumire why not now or never mwenywere ebintu kati eyawasa mujenkaga agamba bino biki bakola wango yazzeeko era akebera ntobo ya kigere wangi akebera ntobo ya kigere mukadde wange oyo omulaba yowalangi n'agamba eno langi yewaffe yennyini ate oyo yowa DNA eyewaffe mwagonza ebintu yakituwadde tutukuleetere ng'ekirabo era ng'ekimuli kino kiri mu kalas nyingi ezirina meaning kakala kano aka green kano agambye oli nakyo wangi kakwateko kamukwaze ka yellow kano agambye oyaka ngani ebeera njuba ate kiba ki kati ka red kano agambye obutambulira mu nsala abange mukulengala akwagala nnyo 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 noyayogera ebibye kama feebazwe amina shan gonyumye bebi mazima gonyumye ani serious nnyo you look so gorgeous for sure so kumpe kuhaga gorgeous yegonja oluzungu luno muganda waffe atuteereddemu kano ka chocolate uyo ali awo yatugambye kosinga okwagala mwanyinaabo abateereddemu ka chocolate ale kamukwase takomye ku ekyo natuteera kuteeramu ne biyitirivu biibyo zino ziringa biscuits naye naza chocolate kati nono muwe ayogera ebibye Banange shanga kusanisa okukulaba shani banaye tukusanyukidde nnyo okimanyi kati nono muwe Omukwano Shan, sanisa okulaba mu family yaffe. kati mwe high five nayo limwe high five nolimwe high five birungo kibebasa mukwano guno wagutusuza nga tutunula ne gukulinya ne kubongo ng'omusujja laba bwe gukulesa wabazadde maama ne taata boyagala ennyo abewagaleta ebirabo mwana omulenzi Simairo njagala ku mukutu twaniriza ate Sharita mazi mawanvu engalo za Sharita mazi mawanvu tumwongere engalo ez'amaanyi yalabye omwana mugole mwana sooka lyekuwana yes alisooka yimirirawo ekidamukobulitono abange engalo zirule mazi mawanvu huyo tumwongere engalo zino Kubera ngoli mukulaba Delta TV tukole tukwagala nnyo era nga tuli wano ku mukolo gwa mwana muwala Miriam omwami we ye Dan yali wano buli kimu akimaliriza si byotano sebo ndi bulungi nnyabo mpozi mmwe labo bwedde ogunyenya lunaku lwa ssanyu era bale kutuuka ku lunaku sebo mukama yeka yes kikozo
otya okuwangulira omukyala? Well, kutunuulira kwetegereza na kusalawo. Yes. Okusalawo kitegeeza ki? Okusalawo kitegeeza nti olabye asinga abalungi n'ogamba kaŋŋende n'omuleka. Chance eyinza obutadda. Nawe omukazi omulaba ng'oyinza omuleka. Wasinkana ludda wase? Miriam twasinkana mu high school. Twasinkana mu primary sometime back. N'agenda ku girls school n'engenda ende JSS. Nenvayo twagenda okuddamu okusinkana nga ffenna tuli bweru. Well, nze nali India ng'ali mu America. Ate n'ekisesa yali mukwano gwa sister wange. Kwegambanga muli awo. Aha. Sister wagenda okulaga mukwano gwe. Nga ye Miriam. Luno wakyogererawo. Aho. Kyayogerebwawo. Ate naye nampa omukisa nanzikiriza. Olowooza biki byokoze ebimuleetedde okukola? Well, kyensinga okulowooza nti bwesigwa. Abasinga twogera ebintu bino naye nga tetubimininga. Naye bw'omininga ekintu kibeera kikukwanguyira nnyo okukituukiriza. Nze namugamba nti I'm not there to waste our time. I'm there to make her a lady she's supposed to be. Kayimba kikoyagala omuweereza ssebo? Nandiyagadde omuwaka King Saha on my way. Yes. Sample that. I'm not good at that. I really love you so much. And I promise to love you till the end. Till Lake Victoria Drive. I wish I could say that. Tukirire bannange. Bannange akalulu k'omugole. Kati njogera nani ndekani mwe nangambagala. Kale omugole mutumireko. Aliwo atumira ku mugole. Tumira ku mugole. Tumira omugole waffe Namutsebi Mukasa. Nebaza Katonda olw'okumuwangusa okuyita ku luno olunaku. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Aliwo addako okwogerako. Mami aliwa? Bannange mami. Wangi mami. Webale kutuuka ku lunaku. Kale Sharita. Otya? Mpulira essanyu lingi nnyo olw'omwana oyo. Kubanga namukuza mu mpisa ennungi, musanyufu, nalonda omuntu we nga wabuvunaanyizibwa. Nange kumusabira mikisa myeri. Weebale kutubeererawo. Kale ddiya. Kubanga namukyekyo mami. Wetolole omwana yawangudde okiraba. Ye ng'omuziki ogutegeera. Kale bannange mami kati kuleke kati nonye omugole waffe. Ladies and gentlemen, ndi wano n'omugole. Omugole ng'onyumye nnyo ate ne mu luno. Bannange webale kusima Shanita. Oli otya leero? Mpulira bulungi, ndi bulungi. Mwami wo akutumidde. Nange mutumidde nnyo era mugambe mwagala nnyo. Kikuwanguza mukwano nga si kyangu. Abaana bali eyo bagamba oba olwabwe lunaatuuka ddi? Bugumiikiriza na kutegeregana. Omwami wo biki ebyakuleetedde okwagala omufumbirwa naawe? Musajja alina okwagala, alina obugumiikiriza and he's responsible at the same time. That is so good. Mwasinkana wa? Well, twasinkana through the sister, the young sister. The young sister. We went to school with the young sister. Okay. Yeah. Kati sister naga osana obeere mulamu waffe. Well, I mean, we have been friends and we are still friends with my in-law. Okay. She's now my sister-in-law. The friendship. Yes. So that's how we came to know each other. Okay. Yeah. How long have you been together? Well, this is now going to be the 7th year. Yeah. No yet. Well, Mukama yonna wena entegeka we libeera etuuse. Wali mutuweera tugimwaniriza. Oluzungu lwoyogera oleka tobeera wano obeera wa? Mbeera mu America, Miami, Florida. Okay. N'omwami naye gy'abeera? Nedda, omwami abeera wano. Okay. Mugenda kikwasaganya mutya? Mukama wanatukulembera yonna kyanabeera ataddewo tusobole okubeera ffenna. Ate nga it can work. Yes, it will in God's name. Bako ky'omusuubizaamu?
Bannange mwami wange Lugoloobi Dani nkwagala nnyo. Webale kubeera na bugumiikiriza, webale kunjagala nnyo nange nkwagala nnyo. Kanso wange nze musawo wo nja kujjanjaba. Nja kunyigira ng'ettooke. Era mweleza akayimba. Byonna bitwala ka Miriam ondagire. Banange byange byonna twala na guno omutima gwe nnina nago simanyi na byankyala byonna yamanyi. Kale kati kuleke webaza abantu. Bannange neyanza nnyo bajjajja bange Mukama be yajja mu nsi eno bandabiridde nnyo. Nebaza nnyo basenga bange, my dad in America, Mr. Samuel Mukasa, and my mom, Ebon Mukasa, my siblings, Hannah Grace and Samuel Mukasa Jr., and the rest of the family back in Miami, Florida. I love them so much. And my friends who haven't been able to make it over here, I thank each and every person for supporting me, for the love. My aunties, my uncles, mama wange mukyala Damali Naggayi mwagala nnyo. Okyalaba okwanjula n'embaga.